Government ya kunetaddewo enteekateeka ez'enjawulo z'okujja abakyala mu bwavu n'okulwanira eddembe lyabwe. Okwongera okulaga obusobozi bwabwe, Pulezidenti Museveni azenga alonda abakyala mu bifo eby'enkizo nga ne kaakati omumyuka wa Pulezidenti Retired Major Jessica Alupo Mukyala ssaako Ssaabaminisita Robinah Nabbanja. Robinah Nabbanja ye mbaka omukyala wa disitulikiti y'e Kakumiro era nga ye Ssaabaminisita omukyala eyasookera ddala mu ggwanga lino. Nabbanja Robinah, swear in the name of the Almighty God. Nabbanja okuva lyalondebwa ku bwa Ssaabaminisita azenga alwanyisa ebikolwa eby'abanene okubulankanya ssente ey'omuwi w'omusolo. Buno bwe balese bwalawunda naye oba bw'abaana buno obutima abantu abakulu babugendamu. Azengera asitukira mu ku nsonga ez'enjawulo eziruma abantu nga babakoseddwa amataba kusa n'okuvumuluka kw'ettaka n'okutwala obuyambi eri abantu n'okakasa nti butuuka. Eyo okubatungira ettaka handi okwa muluka omudenja enu. Nabbanja agamba nti bino byonna abadde abikola olw'ensonga nti abakyala abasinga balina omwoyo gw'eggwanga nga y'ensonga lwaki abakyala be basooka n'okuzuukuka mu maka okukola emirimu. Nze bwe mbadde nsanga abakyala nga bakola emirimu mubadde mundaba mu butale, abakyala bano bafumba wooteri, bwe mbadde nsanga nga bakola mbadde ngezaako okubungiramu ku maanyi abatonotono. Agamba nti mu ofiisi akolaganira wamu ne bakyala banne olwo ne bongerako okuwabula kwa Pulezidenti Museveni ng'onabakuutira nnyo okwagala n'okukolera ensi yaabwe. Okuwabulwa kwe mbadde nfuna eri mukama wange Pulezidenti kunyambye nnyo kubanga nkola bye mubadde mulaba. Ekyokubiri ttiimu gye nnyina mu ofiisi. Kale kisinga okubobya Nabbanja omutwe be bakyala atabakyali mu bwavu obutagambika naddala abawangalira amasaso g'ebyalo era bakuutidde okwenyigira mu nteekateeka ya Parish Development Model eyambeko abakyala bano kubanga abakyala baweereddwa omutemo gwa 30% ebitundu 30 eby'okulaakulanya abakyala ku buli muluka. Ate tusaba abakyala mwenna mwenyigiremu kubanga omukisa gwe tulina abakyali abavubuka basobola okufuna ku 30% eby'abavubuka. Mwennyini mukimanyi nti navugako ku mmotoka, nze navugako tractor, navugako loli, navugako taxi. Kugamba okwenyigira tekiina kyekikukosa. Bwabadde awo obubaka bwe eri abakyala nga Uganda yateekera okuza olunaku lw'abakyala olugenda okubeerawo ku lw'okubirwa ssabbiiti ejja agambye nti omulembe gw'abakyala okwekomoma gwaggwako dda era ng'ey'ebimu ku by'enfudde ow'enjawulo kwe kubeera omukyala atetiririra ate omukoze nnyo. Kikulu nnyo omukyala okuba nga oyina ky'otwala okutunda mu katale. Kikulu nnyo okuba nga omanyi nti ojja kufunayo naawe emitwalo gyo 3 kubanga omusajja ayinza okulwalako. Omusajja singa akufaako. Ismail Kasoha yakusakidde eggulire lino.